Greater Masaka Fete. Greater Masaka Fete. Greater Masaka Fete. Masaka. Greater Masaka Fete. Chiri chibigi ya sebo. Abalai bafawa lundi wanowetuli. Tuze Nabugabo Sand Beach. Nabugabo nunga chifo cha kusanyu kivuamu. Nga chine chifo chima nyidua nyonyo. Siku wana Masaka bokawa wala nivana chivuga. Bava yonaje babera bajeno basanyuke na dala munakuza Easter holidays ne Boxing Day. Katino okuja ku Nabugabo Sand Beach oyita kubuka kata road eranga etandikira munyendo yeno jemulaba ngegukira dala paka kuchigende kalangala kumaze. Eranga tugenda genda tulabe ekifecho tuogereko na abakitandika batubuli bajja we kirozo nge chokola ebintu nga bino. Batubuli ne plans bayino sangezo ma so then batubuli ne kufete ya faje tutegese. Katino yo fete egenda kuba ntujo y'abantu banna Masaka ndiye Kampala Lugogo cricket over nga 17 September nene wafe Masaka kuli ku nga 2 munya September eranga tugenda kuolesa eranga tukubiriza abantu abaina businesses ezenjawulo abaina amakolera agenjawulo nga muva buddu zinzo baziri buddu obanga mu operating ira Kampala mukube ku namba ezo muje muolese then abagala okuteeka mu sente mukolo guno era mukube ku namba ezo kijja kunyuma nyonga batadde mukolo mukolo batadde sente mukolo guno nga banawuddu bannaffe oba ofunamu ne Masaka yenyine ebefunamu awo Masaka ebegenze ku ntiko. Nabugabo Sand Beach. Abalabi nga bwe twabagambye twabadde tujja ku Nabugabo Sand Beach ng'era nabagambye tugenda kwogerako n'omukulu Kasozi yatandika ekifo kino atubuulire yajjawo ekirowoozo ekyo okuinvestinga mu Masaka because kitiisa ogamba nti kangende nteeka sente bwe ziti mu kyalo yandibitadde entebe e Kampala oba. So mwami Kasozi nze nsobola basebo. Mwebale nnyo abagenyi baffe okujja tukyalirako olwaleero tubebaza nnyo okwefiriza obudde bwammwe ne mujja mulabe ebintu bye tukola ebisikiriza abantu okujja e Nabugabo. Nabugabo ono namutandika 98 kati ndoza emyaka giwezi kigenda mwabiri mugiijo mwesatu naye ekirungi nti buli lukya tubeera nekyeyongerako nekisikiriza abantu era nga bulaba ekifo kino kizibu nnyo okukiddukanya kubanga kiba kyetaaga mani pawa nga y'amaanyi ngeri gye kiri kigazi tusobola okufunayo abantu baffe abalejjalejja batonotono ne batuyamba okukiddaabirizaako anaffe betukwatize ewamu. So se n'ombuuza ekyansikiriza okujja okutandikawo Nabugabo Sand Beach. Kale nange nze omu ku bantu abaali banyumirwa embeera ey'ennyanja. Nga ntera okugendako ku beaches ne mpumula ne ndya ku ngege. Kale nange bwe nalaba ekifo kino nga weekiri waliwo abakinjagaliza ne nsuubira nti ka nkikole kifaanane nga kiri. N'olugendo lubadde lunene era olaba mu kyetaagisa ebyokukolera ebiralalala ebibulamu naye nga nsuubira tujja bituukiriza okusinziira ku bawagizi be banajjumbira okujja otuwagira n'okubeera mu kitundu tusobole okuba nti twongeramu amaanyi tutuukagana. Ekifo kino we twakitandikira nga tewali masannyalaze twasobola okulaba gavumenti yatuyambako amasannyalaze ne gatuuka ekyo nakyo kwali buwagizi bw'amaanyi ne tubeera nti amazzi nago tugayina ekkubo balikoze newankubadde waffe tirinnatuuka
Nerigende kati ovuga ko kilomita antono nnyo 5 zoka. Osobola kutuka ku Sand Beach. Kansubira ati government naze inzu zitu watomanya kwanga yatuwa masanyalaze amazzi. Kanengu de sawa yonezi kola ki? Ejazi tuwatolo tuongeremo okuba anti no. Kifo kibera da kya mulembe. Era bagenyi bafa ababeere eno walungi nnyo security tuyina. Police nayo government yajituwa weri. Kale no ebintu ebisinga bibadde si bibi mu kitundu bikulaakulanye okuva lwe najja we najjira nga tewali kintu kyonna eno. Ne simanyi oba mukisa gwange government ng'etunudde mu bye tukola nega nti katudduukire abantu bano tubawa amasannyalaze tubawa amazzi. Kati n'ekyenguudo kirabika kijja kuba kirungi nnyo mu bbanga eritali ly'ewala. Oluguudo luno lwokka olukyama ewaffe luli baalukola olugenda ebukakata. Ate nenda babawagizi baffe nabo bajjumbira batera okujjayo. Era situnafuna buzibu bwonna okusinziranga emyaka kuva lwe twatandika. Badde tuli abantu bajja ne basanyuka ne bagendera namba egenda yeyongera mpola. Katusubira obulamu bwe bunaggwa bajja kweyongerera ddala mu bubungi. Kakati omulabi waffe ayinza okuba nga ayagala okumanya mwami Kasozi y'ani kubanga basinga tebakumanya ate naawe tewekuumira nnyo mawulire. Tubuulireko mwami Kasozi y'ani. Nze amannya agange Kasozi Haman. Ndi mutabani wa mzee Joseph Kasane Bukoma Nsimbi gye twava. Twajjira natandika kubeera ne spare nga tukola mu spare ne muzeeyi. Era nange ne nvaamu ne nkola ebyange. Kati mu bumpi mpyawo yentandikwa yange okubeera ati nti nfunayo ku bisente ne nkola akataka eno. Ne nteekawo ekifo kino. Era na kino ekifo kina akafaakala kikyateekawo bakayita Masaka background. Kati nina obufo bubiri. Nina ekifo kye Nabugabo ne Masaka background. Kati ayagala okumanya ndowoozaawo mu Kasozi Motorspay omanyirayo. N'omanyira ku Sand Beach Nabugabo ne Masaka background. Kati awo ndowooza ete walala oyinza okusinziira n'omanya n'ebirala. Naye mbumpimpi bwentyo bwendi. Omulimu gw'okola wagukugukamu ye wali wakugukamu ki nga tonnajambi n'ebintu? Emirimu egimu ogukugukamu n'experience. Kati ffe tutambudde ate olutambula waliyo ebirungi bingi. Mulimu obukugu obw'okubeera nti okuguse n'okulaba n'okumanya. Saakuguka nnyo okugamba nti bya nabisomerera oba France oba Germany ng'omuntu bw'ayinza okugamba nasoma ebya beach wa. Wabula mbibaddemu nga mbiraba, mbadde Mombasa, mbadde Dubai ku beaches. Sijja gamba zeekalangala kubanga nazo mpya, si nnyo nga tolina nnyo mu budde obukyeze ngoma kago newankubadde kati wazzeeyo enkola ey'amaanyi empya. Era nazo tugendayo ne tuzeegombako abazze n'enkola empya. Ne ngamba okusooka okulabira ddala zi beaches nalambulanga eyo Mombasa Nyali beach ani zonna ne nfuna okwegomba ne ndaba n'engeri gye bakola. Njagala nange ntandikewo beach eno. Naye nga okusinga experience kugenda kukulambula Zanzibar nagendayo n'olaba abantu bwe bakola byebyo bwe tugenda tukoppakoppa obukodyo bwe tutyo mu ngeri eyo n'okireeta wano. Olete ekintu nga kino bannamasaka bakyandiza batya? Bannamasaka okusooka baali tebamanyi kuwummula nga tebamanyi nnyo bintu bya beaches nga bambimanyi ku East Monday yokka na Boxing Day. Kale bakyaniriza mu ngeri eyo kubanga yali lifestyle yaabwe nti bo bagendayo ku nnaku nkulu. Naye kati kyagenda kikula bakyuse. N'ennaku enjereero omuntu ajja n'awummulirako wano n'alya n'olunaku lwabwe luli ze baagala bwe ze bamanyi ate ne bajja ne basanyuka. Naye luli kyatukosanga nnyo nga oyinza n'okumala wiiki nga tulabye muntu okiwulidde oba mwezi. Naye kati kizibu ne ku weekend bajja ne basanyuka ne bakola nga balinda lumu Boxing Day na Easter Monday. Naye kati bagenda bakyuka bamanyi nti beach si ya Boxing Day yokka. N'ennaku enjereero ogenda n'olyengege n'osibako eyo n'owummula. Era kati kirungi nnyo kubanga ku Sunday batera okujja ku Saturday. N'ennaku zino nga zino enjereere zennyini gye bajja n'abawasizaayo embaga bikyuse. Byakatandika myaka nga mukaaga emabega eriera tubadde bubi egyo emyaka gyonna gye nkubulira nga 15 nga n'abakozi tubasasula ku Boxing Day oba ku Easter Monday mwaka mulamba tulina na ssente. Ne kati bigenda bikyuka.
wajawo buvumu no gamba anti nze beach enka njiteke e Masaka kubanga kino kyali kyalo wandi gambe nti abantu bayite banategera bintu ngebi wandi jitadde ntebe lwachi wajiteke ne Masaka ana jiteke Masaka nzi kulwange njagala nnyo Masaka eno kwanga Masaka mwenkulide atube nalabe ekirungi nange njagala nchitekeke waffe tuongere okusikira kyatu yamba kubanga abantu tubawayo obulimo. Nako enkulu abantu bajja ne bakolera wano emirimu gyabwe ne batunda ebyokulya ne bafuna obusente obusasula school fees z'abaana baabwe. Kati kye nali nnwanira nakifuna okubeera nti njagala nteeka omulimu ewaffe era abantu baffe baganyulwe mu ngeri bulabe natandikawo lagibe. Nakikopa kati abantu bajja okuzannya lagibe bavudde Kampala basula muno bagenda mahoteri ga muno bakozesa ebyokulya bya muno emmere. Kati bye bintu ebyo bye njagala okusikasika tulabe nti tuongera okukulaakulanya ekibuga kino. Era abantu bangi bangamba lwaki tokoze essomero. Nabaga kati amasomero era mangi buli muntu bwe tubeera mu masomero kizibu ekintu okukulaakulana. Kati nange bwe nkola essomero ate abaana bange nange basomero wa nani kati tulina okukyusaamu mirimu. Kwe bw'okola essomero tenda ne nkola biiki olina akola edduuka olina akola faamu y'ente. Kati bwenna ate emirimu tuba tugikulaakulanya. Bampe ekibuuzo ekyo okwonoona ettaka lino lyonna lwaki tuteekako essomero. Kale nze ku lwange ne ndaba nti na kino kiyamba. Siyinza kubeera n'amasomero gokka mu kitundu nti kigenda kukula. Abamu mukolayo ekirala kwanze kati abaana b'essomero bajja ne bawummulirako wano. Kati ate nange abaana b'enzadde abange oba ab'emikwano gyange ne basomera mu ssomero liri. Kati omuntu ayinza okujja okulambula wano nasima nalaba n'essomero naga y'essomero eryo lyantikanye netemu omwana liraanye ne beach. Kale byonna birungi okusapootinga ekibuga nga bwe tukyagala kikule. Kakati ffe tulaba Nabugabo Sand Beach tulaba bintu birungi byereere. Kusoomoozebwa ki kwe wasanga gwali museetwe oba byali bizibu? Kiwali kintu ky'osanga nga kiri nti kirungi. Ebintu byonna byakubonaabonera kusooka kwewaayo. Kugambe kati myaka gigenda nga 2-3. Kubala 1998 up to now kati balira mulimu atendo byutasanze ubi nasendawo kwa kati wanonga wetuli waliwo nyumba andala eyo lusi nebigwawo cottage buli obulati bwali wotu atu buzimbye mu ngeri ndala kangamba okusomozebwa kuba kwa manyi nyo kusomozebwa emirundi ebiri obero otekamu ato lusi nabalala balowooza nti ofuna mu nnyo ate nga tonafuna ate nabo ne bakuteekamu oluseke. Kakati n'obeera awo nga okusomozebwa kuba kw'amaanyi naye kulemerako. Gye buvuddeko ennyanja yabimba eyo neno yabimba ennyanja eno yabimba kyabakosa bati tiyatukosa ffe nga wano nnyo. Era olaba akantu ke yasembera kutwali tutaddeyo amayinja ago gatuyamba. Ate ekirungi ennyanja eno eriko waggulu ku Victoria kati bwejjula amazzi gagenda wa kuleka Victoria. Kakati kyovola banti tiyatukosa nnyo nga bekyandibadde. Ntegeza abantu bakyawugira. Bulungi nnyo kubanga eno ennyanja ndowooza nga mu Uganda gye bali commending okuwugiramu. Kubanga bagala terina bilihaziya ate terinaamu na bisolo bikambwe nga ggoonya oba envubu. Kyovola abazungu n'ekibaleeta wano okuwugirako mu nnyanja etalina birwadde lwadde na bizibu. Kizibu nnyo okusanga omuzungu ng'awugira ku mu Victoria bwera atya kubanga manyi ggoonya zibeeramu yinza okutambula bwetu nga bw'okimanyi oba bilihaziya ababitya osanga oyo atakimanyi ye mwangu n'ate wano bo tibakitya ffe batugamba nti asobola. Masaka kyensinga okwenyumiriza mu Sand Beach Nabugabo abantu bange abajjayo buli ssaawa kunneebaza ne bagamba webale kifo kinyiridde. Webale tuwa ku saavisi kyekyo kye ndabamu ebirala byonna nnyinza okugamba nti sinakolamu kinene nnyo nti profiti eri awo kubanga ze nkola zinzizaamu. Era singa nali njagala kukola muntu ali singa ndowooza kirala naye ekintu kino fisa katono kokola genda okulaba ng'olina okukakola ki okukazaamu. Naye kinyambako kimu nti abantu banneebaza leero omanyi olw'okola ekintu nagamba webale ate oluusi n'olabanga abantu beeyongedde okujja. Nze ndowooza tuwaba kisinga eky'okwenyumirizaamu na kirala kyonna omuntu kye wandyenyumirizaamu
tukugamba thank you, it's a good place. Wanuwe tuja kudomulundi omulala. Nechewe nyumi katonda na kusasi la nota wana vizibu bingi. You know tufunye chizibu wetuti. Kale chichintu chene nyumi za munzo kusinga. Abawagizi bange neba jawa nubanji, neba dayo burunji. Notu kwa mutawu ni katoli denyo chizibu chiti santi chinuwe chiti. Kale ndoza chimpesa nyukurungeringe. Unomuli mwina kubana bo kutende sabana bo. Mba ina irani na nomutawa ni kutubela na yewano. Walu unomula liraya liyakola wo. Nze kati abana ulusi bakola ko wo. Nakula wimi haka angeta anovena. Obeye bili. Atolusi nakola bili. Wabaya gade nakola chi. Kati wanu na uchi muwa anti. Singa waba ucho nechi chankala nine mirumo jangaji kola chi. Ajimanyi kubanga ya itako uo. Nafuna experience. Kubanga nangu kati nchari na mua manya agakola. Na adika niti fina tukolele wanu. Kati nzulusu wanu chinyambako nangu kubela anti. Nchasoboro kola kola uo vumu. Ateba liba ina amanyi. Ya soboro kutandike chipia. Kati nze bwandeka wanu kuchine chikade na inga achimanyi. Mzee ni wabaa funye chizibu chicho na chono bata cha ina manji dalaga kola. Hivi ntubi ya mbikola chi. Mbitegira. Kudiza. Tudiza. Nelwa kubasi tudiriza mungeri ya mauli liwa ya achi. Kubanga abantu abasinga singa. Mbachituwa lanti udiza. Taba muna abatali serious kubanti ya badizibu. Bakulumba. Na yetu nyige chukondo mtu na umusanga nga mruwa denu umuwa. Mtu wa ya gadeka si mpola mungeri yeyo. Era nze saagala kuwa nnyo banange nti Kasozi awadde ssente bwezi. Fukyulaba ne betuba tuwa tulina ne betuweerera. Era nkyenyumirizaamu nti nnyina bennyambi era bakimanyi. Lwakuba nti tugenda nnyo mu mawulire, tituwadde kino kiri. Kubanga bwe wegenda mu mawulire, omuntu n'omulala talina kyetaagisa, tuwulidde gundi agaba. Tukole ki? N'obwo butale tuwaayo, naye nze mbagamba nti temunjogerako bampadde bwekati. Bwogera n'ogamba omuntu ne kumbaga tubawa. Bwogera nti Kasozi yawadde miliyoni kadi zikujjula ku mmeeza n'ojjula n'ozzigo. Buli muntu aga nti oyo alina ezoggala. Okiwulidde. Bw'omanya nti ono bw'ati kakati ky'olina okukola gwe nze muyita buyisa omugole ogenda kukwasa nze ke nkuwadde kaako tonanga. Owulidde. Naye nga tugabira tuddiza. Masaka ku lwange etegeeza abantu. Kwaga amawanga agamu agasoko kulabuka mu Uganda wano. Ngabo gy'okulaba tulina amawanga mangi naye bannabuddu wano. Baali bankizo nnyo era twaddirira buddirizi lwa mbeera. Kubanga bannabuddu be basooka okusuubula ne mu Kampala omu. Be basooka okusoma nze nagendanga e Kenya eyo nga be badokita abaliyo ogenda okunyumira naye agamba banzaala Masaka. Banzaala mu kibinge. Masaka be basooka okulima emmwanyi baba batutumufu nnyo. Nubogena kati mukampale yukololo abasajja bakaddi abakulu nubabuza bulungi baga mbatuzala Masaka. Na ye kati tuyino okuddamu ne tuikunganya ne tudde Masaka ne tukolayo ebintu ne tudda buto ne tuddamu amaanyi tulinga ababulo balutalo lwe Tanzania lwirwabuza abantu ne baddukira mukampala ne batadda na bino naye nga banna Masaka bali baamaanyi nnyo nga ate baliwamu. Nze nagerange e Nairobi nga buli gwosanga teacher. Dokita be Masaka yachuli na kati bwogena mu Kampala bosange iyo be Masaka ali Masaka mu Uganda wano nzendoza singa situasi bamubigere gana mawanga agazige tuli yakati ne gabaga amanyi kandi bali tikasobola na tulengera fikwanga twasoko kulinyenyonyi nalinyenyonyi ngandira muvubuka muto mwaite fo nga tugende Dubai nga tugende mu Rusa abantu ngabiri ninga timuli musubuza atava Masaka. Bona balinga be Masaka. Nga kizibu okusanga munti nsubula nva kabale nva buwa. Nga kizibu. Kale no, kyemmanyi era tujja kuddamu kubanga era buli muntu. Kumanya bumanya nsobi ki gye twakola oba tweragajjalira ne tuteefaako. Kati buli muntu n'asigala bw'omu. Ndowooza nakyo kiyinza okuleetawo embeera eyo tuddirizzaamu. Naye nga nsuubira bannamasaka b'obuzaali bagezi kubanga tujja kugamba. Tibyatandika jokusanga dokita ali South Africa we Masaka ogenda London tuli be Masaka ogenda wa
Kati mchia faida na kazibwe, aline chintu cha tegese, bachita the Greater Masaka Fete, kulinga kumanyagana, kunganyizo liyaba na Masaka abali eno, na abali mchibu gangira chijakuba omusebutemba, kuna msambu, Lugogo ne abili mwenye wanakuliku. Echintu echo gochita kutu. Ante chintu echo ilache mkugambi, nti banna Masaka weitaga muku, okuda mu, obuto, kutandiko kwe manya, ngeda bibali nga weitegele. Kechoka chetubula mkati wabachi tegese, nga chitademu amanyi zendoza, chija kuba ntandikwa. Mishina avayo obulungi, nechigendula chacho nechisobula, abantu abamu chitegele. Chija kuba ntandikwa yokudamu kugata banna Masaka, kutambulire wamu. Timuinza kubera na manyi, nga buli omu Yesu sudebo, ule ngeroli munowe Masaka. Notamuwa magezi, notamuwa plan, waine mirimo mchitongole. Tumugambe jangu ukeno, ina business, tulagiride muno business. Kati ate munasobola mtu okukola ki. Nebo aba akizeemu. Abantu baji bano Masaka balina ebintu balina amasomero amalungi. Nazo kuga nti Kasozi bo balina abaana bo, secondary baliite wange. Basomereyo. Bobo yagala kukola kino, nze ndeeta ebintu okuva wabweru kago. Bobo balina ebintu Dubai, bisindike wange mikuleetere. Si kwagala kutuya manti batuwe senta abagagga bali mu Kampala wabula kutuwa magezi na kunyumya omwana wo nze yindi yanyina university nungi wabasoma bino agenda somereke kyemanyi bwana alete enkola ejatuyamba ffe nanga banna Masaka tusobola okubanga tujjamu awo mulamwa n'okuddamu okubeera nga twenyumya nga banna Masaka naye kati twanafuwamu omuntu bobo yagala ekirubirwa kyo kitukirire noba tuwegombye Kasozi ina kuba ne plan na kicho yagala omuntu ekisokera dala kuba na kicho yagala sikwegomba nnyo muntu kwango nzo kwegomba omuntu ngo mukugu gobo no gwetika ogwetikula kuba muki muzibu oyinzo okudda wano nene egomba nyagala mberinga Kasozi ndoza akoze nnyo naye ngo rusi ataka zibuga ina ganji twegombye abantu banji naye nga ki nenze chensubira muntu kuba nacho yagala nuluwoze ekintu kino kitukako kituse ko nti ekikulu kya binaku ewayo nakubiranga buli kintu okiwo budde bwacho notabiranga buli sawa ekintu kyo yagala dakike mwato kikyusiza ngoze kukirala omulimo guno gwaka gukwatako kitono bagubanga okugenda okubanga guterera ate n'oguddukako ate n'otandika mupya nze kyendowooza kye kiyinza okuyamba omuntu okutuuka ku kirubirirwaki nga ovudde ku bino byokwegomba n'abo banneegomba kirungi banneegombe kubanga era ndowooza entambula yange tebadde mbi mbantu ekikulu kya byonna tubadde tukyalina respect mbantu ng'omuntu akusanganaga nti nzei Kasozi oli otya n'akuwa ekitiibwa kintu ekyo nakyo kikulu wewaawo oluusi tubeeramu n'embeera gy'omuntu gy'atayinza kumanya naye ekikulu mbantu nga bwe nagambye tekintu kyabyo n'omuntu bw'akwebaza kye kisingira ddala byonna ne kati nga ffe tuli basajja bakulu muzeeyi bw'olaba nti nno by'okoze ate abantu bagala oyo musajja bw'ati oyo bw'ati kino bwe kiti yajja wano seminti waffe teyatusasula yakola bino ebintu tasasula kamenze kye ndowooza nti kyekyo katono kennyina ngezaako nnyo okulaba nti kwenzigyeko ekintu ntuukiriza omukola ki omusasula nembera nga sina nnyo na lyombo lw'abantu era ne bwe mba nkoze mistake ne neetonda sigamanga omugagga nti gwe nze sifaayo oba mulimu abamu abanyoomerera abantu nga tasobola nakwetonda nze kye neenyumirizaamu ekira ndowooza omuntu kye yandineegombyeko nti buli muntu mwa ekitiibwa mu ngeri ye oba nkusanze tontuuka oba ontuuka nze kuwa ekitiibwa mu ki kiba kikwogerako kirungi era nsaba ngendera awo n'abatabani babeere bwe batyo nebaza abalabi bonna abanalaba pulogulaamu eno kyetubaagaliza kirungi kwongeramu maanyi mu Masaka ne mwannyinaffe oyo ebintu by'ategeka okusobola okubijjumbira tulabe nti nno tumuyambako tufune ekirubirwa kubanga si kirubirwa kye kirubirwa kyaffe ffenna banna Masaka okusobola okuba nti tuddamu omusingi ogw'edda omugumu nga tukwatiza wamu era nsuubiza abalabi bonna
mwebale kuwagira Sand Beach Nabugabo n'okujibeza ebbanga lino lyonna. Era tukyatwala bulungi embeera zaffe nga bumanyi pulogulaamu zaffe, tutera okubeera no Easter Monday Party, New Year, twatandiseo n'amaato ga Kabaka, Boxing Day, n'ennaku endala ne ku weekend tubeerawo ne tuweereza bulungi abantu. Era temuggwamu maanyi, mwongere muwagire, naffe tujja bawagira mu bintu byonna. Sand Beach tikyetaaga na myaka, buli muntu lwajjawo wabaawo ekyenjawulo, kubanga oyinza okujja wano n'osanga nga ate ku luno engege gye twasise ennungi nnyo. Oyinza okujja wano n'osanga nga ate tulina obuntuntu bwe tukyusakyusaamu nga bwomanyi ebifo ebisanyukirwamu okulaba nti osobola okukikuuma bulunaku. Naye nga kye tusuubira mwaka ejijja kyo kye tusuubira nti tusaba gavumenti etukole n'akaguudo kano akaweta wano kilomita nga 5 awe ne betumaze. Tuyanza nnyo mwami Kasozi, tuyanzege. Oyabadde mwami Kasozi ngera ye nannyini Nabugabo Sand Beach wane Masaka. Ene manyiddwa si Masaka wokka wabula ne Kampala, abantu baveeyo ne bajja wano ku Boxing Day mu Easter ngera babaye entujjo nnyingi ez'abayimbi, emizannyo, bannakatemba. Kifo ky'amaanyi era ng'agenda tulambuza ekifo kye kino, nammwe mukirabe abaludde okujja eno. Charanga ke wafe bino byankulo chere bikulo no biraba ndire tulu ene muwendo lyangaba musaza lya buganda erye buduka bwa munna masako musaza ne kulize ono kwanga mujeba nage twekebe tuze Masaka wafe kuntiko eyo njagala yo kubanga yeka walalala mulungi munnange nemunna Masaka yo nange ye wafe nzara Masaka sazale budu nemunna Masaka yo nange jengeda nsatonde kakubanga nange jengeda nsibaka Masaka musazale budu nzara Masaka yo ye wafe bagezi nsibaka Masaka nemunda begoje wa Tubera bageza bakozi tatwe motya motya tubala ulize mpisa tulinezi tagambika masomo kalwera mwe kambuza muzalwa luddawa Masaka ewa fe owai ndi munna Masaka nage zara Masaka musaza lya Buganda ulide Masaka ewa fe ndi Masaka ewa fe Masaka ndi munna Masaka nage zara Masaka zara Masaka mbudu ulide Masaka eyo Masaka ewa fe ndi Masaka ewa ndi Masaka nage. Thank you.
Fete. Leta Masaka Fete. Masaka. Leta Masaka Fete. Chirichibigia sebo. Awalai bafaba Masaka kuntiko, ono yabadde Nabugabo Sand Beach, wa mukulu Kasozi. Iranga andoza mulambu de munyumidwa. Tuwogedde ko ne mukulu Kasozi, atubulidde yatandika atya. Era ebadde mbozi nyumu nnyo. Iranga atwongera okubakubiriza, ngero tugoberera mu subscribing ku channel ya Feno. Ate era abagala okwolesa ku Gwata Masaka Fete, mulichinge out abagala okusponsoringa. Namwe mukube ku namba ziri wansaawo. Nabagala okwebuuza okwebuuza kwonna kweyagala okwebuuza. Mutukubire ku ssimu emboozi ebenga tugitwala mu maaso. Tujaba tubalambuza ebitundu ebirala era mu Gwata Masaka muno. Musigale nga mutugoberera. Masaka. Masaka.